Amaanya gange bampita Akiiki. Ndi mukyala mutoolo munyankole. Nviira Fort Portal. Naye emirimu gyange ngikolera mukono. Nasomako, nsoma diploma mu business. Ndi mukyala muna business. Nsoma bulungi senior 4, nsoma senior 6, nsoma certificate. Neyongerako nifuna diploma in business. So ndi mukyala mukozi. Erinnyo tubuuliddeko limu lyokka lya Akiiki. Mbawulidde limu naye nyinayo erirala bampita kusemererwa. Ng'otaddeko masiki. Ebiseera bya masiki bikyagenda mu maaso. Ekifayini byagwayo naye ffe nga ffe abakulembeze twagadde kukateekako. Kalabike bulungi. Oli mukulembeze mu kiki ki? Mu bizinesi nga bwe nkugambye. Nina kampani gye nkola nayo nga managing director mu kampani emu gye nkola nayo. Obulamu tibubadde bwangu mukwano. Kati butya? Obulamu bw'omu mubeeramu okulimbibwa, mubeeramu okumenyebwa emitima, kusanga tolina wuwo nti wuno wuwo. Sijja kulima tibubadde bwangu, si bwangu. Kubanga goyita uwo tabeera uwo. Kyova nsazeewo nzija wano nsobole okwefunira owange omulungi oyo. Nali mmanyi nti abantu abatera okuba n'ebizibu bantu abasiiwuuse naye nze ndaba akasuswakako kali supa akaviiri kyekyo endabika kyekyo kiki? Endabika eyinza okubeera kyekyo naye ate tekifaanagana na mwami. Mwami kagwa tekisobola kubeera n'omwami nga mwami wo. Omwami kintu kikulu nnyo ate kya muwendo nnyo mu bulamu bw'abakyala. Nafumbirwako era ninzaalako n'abaana. Naye omwami wange n'afa. Kyova nzize wano kunoonya omuntu eyafiirwako omukyala. Kubanga mu byonna nga tunaba kugenda wala, omwami gwe noonya alina okubeera ng'abeera n'akawuka. Omwami oyo omwami kagwa alina okubeera nga yafiirwa omusajja omukyala we. Ayina okuba ng'alina abaana be. Asobole okufiiri amanye ekyo kye nfiiringa. Abantu nno batonna abavaayo boogera ku bikwata ku bulamu bwabwe. Obulamu bwange buneesiimisa nnyo okuggyako nti siinaamu mwami antegeera oba gwe nfaanagana naye. Kyova nsazeewo nzije wano nsobole okufuna omwami oyo w'ekirooto kyange nga yafiirwa omukyala we. Omwami oyo alina okuba nga yafiirwa omukazi we. Namulekera abaana be tugenda okwegatta tufuuke maama ne taata tulabirire abaana baffe. Naye ate nga talina mukyala kubanga bye nnina bimumala, bye nnina kye ngenda okubeera kimumala. Ebyo tujja kubyesigaliza, mbisigaliza mwami wange gwe ngenda okufuna. Bingi mwami kagwa, nja kumwagala. Ate muterekedde omukwano mungi. Ate ndi mukozi, nja kumugattako n'okumuzimba. Tujja kwezimba. So si kwezimba, saagala bano batwezimbe, twezimbe mu by'essente. Naye ansuubiremu ebintu bingi, ansuubira okumwagala, ansuubira okumwagalira abaana n'abantu be. Akiiki, omaze wayise bbanga kinga tuyina mwami? Maze akaseera kawera myaka 5 nga siina mwami. Ndi mukyala mukozi, mmanyi kye njagala. N'okwekuumira mu Katonda kye kisinga obukulu. Abantu abamu embeera ey'obulwadde bagitwala okubeera atyo. Alabika tulina engeri gye mulabisaamu mu ngeri etali ya bulijjo. Abatana bakafuna abampuliriza oba abanandaba
mba advising okwekuuma obutakafuna. Naye fe abakalina weeyagale nga bw'oli. Abalina abakyala yagala omukyala wo, abalina abasajja mwagala abasajja bammwe. Tusobole okulabika obulungi n'okukuza abaana baffe. Ndi mukozi nkola era njagala omusajja nga mukozi. Njagala omwami ng'alabika nga nze. Okitegedde mwami Kagwa? Njagala omwami oyo banaye okube ku ssimu yange ng'olabika nga nze. Njagala omusajja n'akuba ku ssimu yange nga amanyi okugulawo oluggi lwa banka. Atamanyi nga bwe basavinga nga bwe bawithdrawinga, please tokuba ku ssimu yange. Si bukwakulizo kubanga kye njagala nkimanyi. Era n'abamanyi kye baagala be bagenda okutambula nange. Mwe ngenda okujja owange amanyi ky'ayagala yeefiiringa nga nze nga bwe neefiiringa. Yes. Otunuulidde emyaka? Bana emyaka sigifaako. Kasita ng'aba alina emyaka gy'awulira nti mwami omusajja gwe bayita omwami gwe nasitulya nintwalira maama ne taata Fort Potro we nzaalibwa. Omwami gwe n'alaga eggwanga ojja kujja nga bw'oli ku myaka gye gyonna nga bw'oli kasita ng'olaba nti oli mwami gwe n'ateeka mu maaso g'abantu ne mbagamba y'ono gwe muludde nga mulindiridde. Oyabeera mwana myaka 20 tojja. Oyabeera mwana muto. Oyo mwana muto. Nina emyaka 23. Then obuyigirize bwange nasomera Makerere University. Ninfuna diploma in business studies. Obwo obuyigirize bwange era nkola business. Obuyigirize si kikulu. Kasita ng'amanyi okugula banka nga bwe kyekitegeeza. Omusajja omwavu simwagala. Siri kunoonya ssente, ndi kunoonya omwami. Naye ate omwami omwavu simwagala. Kino kirimu ebyenfuna? Si byanfuna. Si byanfuna mwami Kagwa, nfuna bulungi. Sizze wano kunoonya nsimbi, nze wano kunoonya omwami. Naye ate omwavu tokuva ku ssimu yange. Omusajja omwavu simwagala. Si ssente zenkana bwe ziti. Naye omwami oyo aba alina okuba ng'amanyi okusasulira abaana be school fees. Okitegedde? Omwami oyo alina okuba nga tusobola kunkubira nti Monica nsasudde amazzi waka. Monica akiri tofaayo ngenda kusasula amasanyalazi. Okitegedde? Ssente z'amafuta nzirina. Kubanga omulembe gwa kuvuga mmotoka si kutambuza bigere ati. Bingi nnyo. Bingi nnyo nnyo nnyo. Ekyokulabirako nga bwe nkugambye nti njagala omwami nga talina mukyala nja kufuuka maama w'abaana be. Kintu kikulu nnyo. Oyogedde ku nsonga nnyingi naye twekoonye ku nsonga ya mukwano. Mukwano ngulina. Ngulina nnyo. Ku muntu oyo gwe n'aba nga njagadde. Monica. Wabira omwami ali eyo ali kundaba. Nkomeekereza nga ngamba nti omwami gwe njagala nga bwe munyonyodde mwami wa buvunaanyizibwa. Mwami amanyi ky'ayagala. Mwami abeera n'akawuka. Nja kukiddamu sigenda kukitya kubanga ye omwami gwe njagala. Eitha wafiirwako omukyala wo, eitha olina akawuka. Deni omwami oyo jjanga omanyi nti gw'ogendako omukyala ebya ddala. Omwami anajja mu bulamu bwange nja kukwaniriza naye nga y'oyo mwennyini gwe njagala. Awulira nti ebisaanirizo tabirina please tokuva ku ssimu yange. Nkwagalize birungi byereere. Oyo anajja ng'ali mwami wange okumulaga ensi yonna n'abazadde bange Fort Potro. Bye bye.